Tubaniza nnyo abatulaba mwenna ku YouTube ne ku Facebook Buta Elisha mu program yaffe Speak Out. Tuze tubane program eno okumala ebbanga ddene nga twogera ku bintu ebyenjawulo, topic ez'enjawulo. Nolwawo tuze ne topic eri very sensitive tosanye gisubwa. Tugenda kwogera ku calling. Waliwo ebuuzizaako okuyitibwako kyeki kikiwandyetaaza okukola mu nsi muno okubeera ow'omugaso mu nsi. Waliwo ebuuzizaako kyokola kyekituufu oba nedda. Ye challenges bw'ozisanga ng'oli mu kuyitibwako oziwangula otya, byonna tugenda byogerako. So gwe yakatujoininga tujja kusaba ekintu kimu, sharing this video, sharing n'abalala. Woba is your first time to watch our videos, kindly subscribe to our YouTube channel, like our page, tubenga ofuna topics oba ofuna okuyigizibwa okufalangalako bwe kuti mu ngeri enjawulo. Amanya ndi kuterisa ne muganda wange mukulu Patrick Ronaldi, tugenda kusunsula nsonga ku nsonga, point ku point. Tugenda kunnyonnyola kimu ku kimu okuyitibwa kyeki. Osanga omuntu ng'ali mu busawo naye ng'asaana kubeera musjasi enkola gyakulamu ebintu yakuba masasi naye nga tomusanga ali kuba mpiso. Tugenda kutuna byonna nga tunaba kusalawo ogenda mu kintu okola otya, osazeewo otya, ki ekituufu ky'ogendamu kyewandigezeemu nga tunaba kugendamu. Newankubadde nga wagenda wakyamu tugenda kuwa amagezi ovaayo otya osobole okugoberera okuyitibwako, kubanga oluwo okola ekitali mu kuyitibwako ogenda mweza nga kikumenya nnyo ate ove mu nsi nga tonyumiddwa bulamu. Kansabe muganda nga atubuzeeko tweyongereyo mu linnya erya Yesu. Abatulaba eyo mbalamusizza nnyo. Mwebale gye mutuusaako engalo, mwebale abava mu ssinzizo, mwebale yonna gye mubadde gye musabidde ab'enzikiriza ez'enjawulo, mwebale ku mukuliko eyo mu kusaba. Manyi ekintu ekikyasinga okubeera eky'omugaso mu bulamu bwaffe okumanya Katonda. Era mu bulamu muno omuntu atalina Katonda, atalina ddiini aba muzibu nnyo. Ati gayi talina ddiini. Kati ababadde mu ssinzizo mbakulisaayo, mwebale nnyo. Amanya nze Patrick Ronaldi. Olunaku lwaleero mu Speak Out tugakubanga twogera ku kuyitibwa. Okuyitibwa kwa ngeri nnyingi. Yes. Wali omuntu ayima eno n'akuyita gundi jangu. Naye okoziko kye tugenda kwogerako leero. Tugenda kwogera ku okuyitibwa nga feeling. Yes. Nga okuyitibwa ng'okiwulira. In other words, twagala kwogera ku bintu ki ebitudriving okubaako ne bye tukola. Ebintu ebitudriving okubaako n'emirimu gye tuyayanira ne tugenda ne tukola. Oba okubaako obuweereza obw'enjawulo katugeze nga politics. Waliyo force ku driving okugendamu. Katogenze kufunamu ssente. Katogenze kufunamu ssente. Naye nga waliyo force. Gy'otuna noga nedda wano batubba. Kangende nkikirira abantu. Waliyo force kukola gye. Tweyaziza mukulu Patrick oti tandise nga twogera ku bintu ebyenjawulo. Tugenda kwogera ku kuyitibwa ky'ekintu ekikulu ennyo leero kye twagala focusingako. Okuyitibwa. Leero tulina abantu abaze mu byobufuzi bangi. Last time show yaffe twali twogera ku bamu ku basumba abaze n'okwesimbawo n'ogamba nze Katonda yampita okujja. Okuyitibwa kyeki? Omuntu agamba nti Katonda yampita kiki? Kitegeeza ki? Yo okuyitibwa omuntu asobola oyitibwa nga si mulokole? Omuntu asobola okuyitibwa nga bikwatagana na kusoma ku byonna bye tukwogera ku kujjukiza kitu kimu. Subscribe nga tu YouTube channel yaffe, je like Facebook yaffe, sharing video eno n'abalala tuwokingire wamu tusobole okunyumirwa. Tutandise okuyitibwa kyeki. Calling kyeki. Awo twagala otandika bukupa kyoto. Omuntu wawuli okuyitibwa alowooze ku ki? Neyanziza andooza nakikonyeeko katono nnyawo nga twogera ku kuyitibwa okutali kuno muntu wasinzira eyo n'akuyita. Naye nga twogera ku kye bayita feeling. Njagala kwogera ku kuyitibwa kuno like a strong feeling oba urge towards a particular way of life or a career. That's how I want to define it today. That strong feeling. Affection eyo. Ngeri omuntu gyawuliramu okuwulira okwo kw'owulira. Okwo kw'owulira nga kwa munda. Actually it is an internal call. Tuvudde ku kuyitibwa kuno omuntu waleekana jangu nedda. Kati tuli mu kuyitibwa kuno nga kwa munda. It's a strong feeling ng'okiwulira muli munda n'ogamba bannange mpulira okukola ekintu bwe kiti. Okwo kwe kuyitibwa. Okuyitibwa kubeera munda mu muntu. Akiwulira munda muli akiwulira. Era abantu abasinga wetudda ku saidi ey'abakkiriza. Abantu abasinga beebuuza ntegeera nti Katonda mpise oba Katonda ayita atya abantu. Alinze yeebase aloote nga Katonda muyita nga taloota. Oba kulaba Kisaka nga kyaka.
ekisagaga kyako oba okulaba malayika ng'azealaba nkuyise ali kulinda nnyo awulire nga ddoboozi lya Katonda ligamba nkuyise naye we are trying to define this as a feeling inside you that drives you towards a particular something, towards a particular way of life, towards a particular career. Mukulu Pacheto, litegeeza okuyitibwa kubeera munda mu muntu nga kumusindikiriza okubaako nekyakola. Exactly. Oba ngeri ya bintu bya bulijjo oba mulimu kwegamba kiba munda. Exactly. Tagenda kunoonya mulimu n'agenda bugenzi nti obusawo bulimu ssente kangene mubusawo. Alina okuba nga alinako ekiri munda mu ye nga kimusindiikiriza ogenda mu busawo. Ate wabawo ne backup yakyo. Abantu abasinga abagenze ne bakola obusawo nga kwe kuyitibwa kwabwe. Cause medicine oba abagenze ne bakola obusawo it is a call. Basebo ne banyaba batulabe eyo. Oyinza okulowooza nti just mulimo but it is a call. Wali akugenzemu n'alemererwa nga tasobola kikola kubanga si kuyitibwa kwe naye nga alina ebitabo byonna, alina degree, alina byonna ebyetagisa. Mukulu Pacheto, olinga agamba nti n'okukola emirimu gye tukola, ndi musomesa, ndi musawo, ndi driver, nakwo kuba kuyitibwa okugenda mu kintu ekyo. Okwo nakwo kuba kuyitibwa. Naye waliwo abeetwalamu nga tebalina kuyitibwa kwakyo. Waliwo n'abeekwetwalamu nga tebalina kuyitibwa. Okuyitibwa kintu kigazi, tekikoma bukomi ku bakristaayo okugulawo kanisa. Kukugulawo kanisa. Ogenda kola ku crusade bugembe. Ogenda kola Mukama yampise ngende ntandika okukola ku crusade. Kisuka kaawo. Kisuka ku ministry. Kisuka ku ministry. Katonda asobola kuyita mu ministry ate nakuyita ne mu bulamu obwa bulijjo. Tulina musumba waffe Musumba Kawoya yatera otugamba ye okugaba awulira nga Katonda yamuyita kukola kuyitibwa kwe akiwuliramu emirembe takinako buzibu tafaayo ani gwawadde oba agenda kumwebaza oba tagenda mwebaza naye awulira buli wakikola awulira essanyu ate ne wabaayo oli nga tasobola kwejjako ekikumi kyalina ekyo takiwulira awulira oba omutuze butuzi okiraba so it is a way of life and it is a career. So tetugenda kitunulira ku way of life oba ministry yoka ne tugenda ne kukitunulira ku career oba ku byemirimu. Tweyanza gwatulaba wetyo tandise kimanyi bagamba ekigambo ekimu kimala omugezigezi otegeera to define ize okuyitibwa kyeki twagala kumenyamenyamu mu ngeri yokka gyonza omanyi okuyitibwa okugenda ewala nga tumenyemenyeemu ne tu categorizing okuyitibwa kuno ne tukulaga nti kino kuba kuyitibwa na kino kuba kuyitibwa kijja kuyamba kino okumanya nnyo okuyitibwa kyeki bukulu pakyo tuba tugenda wenyini categories z'okuyitibwa categories ki tusooke tuzimenyemenyeeko tukoleko ku kimu mu dakiika si nyingi. Tuyogedde ku nze ndibyawulamu mirundi ebiri ng'ekisookera ddala nze nkiyise way of life ng'ekibadde mu definition kubanga categories era ndizijja ku definition yange kisookera ddala nkiyise way of life then number 2 nenkiyita career emirimu gye tukola way of life obulamu bwa bulijjo obulamu bwa bulijjo omuntu bw'abeeramu kati mu way of life ngenda kuteekamu ebintu nga okuweereza Katonda kuli mu way of life ministry ndi pastor ndi mubuulizi wa njiri ndi ebintu nga talents ze tubeera nazo okuyimba okubuuka okuzamba mupiira emisinde okuzanya emyeso those are way of life leadership category eyo way of life leadership naye eri mu kuyitibwa kuli mu kuyitibwa kakati eyo byonna biri mu of life leadership by the way it is not an employment okulembeze si mulimu era omuntu agendayo ng'agenze okukola bebo abaleetinze abantu babeddawo era twali twogera ku bukulembeze tugamba nti omukulembeze is a servant muweereza oba tewawatchinga share ogenda ku YouTube iri topic about leadership nga twogera ku nti omukulembeze servant simu na business nti alikola magoba naye agenda kuweereza mugakyo obukulembeze kuyitibwa mucho kuyitibwa njagala munzikirize ensomeyo nze ndi musajja mukiriza njagala kusoma ku Bible references zaffe tusinga nnyo kuzijja mu Bible ate nga terimba abakolise ekisooka 7 abakolise 20 mu luzungu eba 1 Corinthians chapter 20 and verses
chapter 7 verses 20. Chapter 7 verses 20. Exactly. Kansomene yange nange ndasoma ya luzungu. Soma luzungu. 20 gambwe. Let each one remain in the same calling in which he was called. Where you called while a slave, do not be concerned about it. But if you can be made free, rather use it. Nayongereyo? Abiri. For he who is called in the Lord while a slave is the Lord's freedom man. Likewise, who is called while free in Christ is a Christ's slave. Kati kangezeko okunyonyola ekyawandiikibwa kino. Mpola mpola mbu let each one remain in the same calling in which he was called. Kitegeeza abantu abamu bamanyi okukola ebintu bye batali supposed kola. Nava mu kuyitibwa kwe nakuvaako ate n'akola ekyomulala. Kakati wano Bible ega let each one remain in the same calling in which he was called. Kitegeeza buli omu ku ffe tulina kye twayitibwa kukola. Yes. 2 verses 21 egamba where you are called while a slave, oba wayitibwa ng'oli muddu, do not be concerned about that. Ekyo tukifaako. Bantu bangi batujerega olw'emirimu gye tukola. Naye nga nze oluusi nayitibwa kukola ekyo gwe kyojerega. Okiraba? Ate n'ayongera n'agamba do not mind about it. 22 for he who is called in the Lord while a slave is the Lord's free man. Gwe kyolaba nze kyenkola ng'ekifaanana n'ekibi ate nze mbawa ddembe mu kyo. Okiraba? So our calling neyanziza nnyo. Our calling tetulimitinga kukola kye tukola. Gwe kyolaba ng'ekibi gy'oli ate nze kye ndaba ng'ekirungi. Katugeze tuli categorizing causes zino web life and career. Kati kankuweko example mu career. Nyinza okuba ngenze nenkola obusomesa. Ne wabaye ajja n'angamba pakyo togenze mu busomesa. Okimanyi nga temuli ssente. Abasomesa baba baavu. Naye ng'ate gwe kyolabanga abasomesa baba baavu. Nze kyempuliramu emirembe. That's what the Bible is saying nti what people see as a slave in you, it is you are free in it. Before the Lord you are free. Era okikola ng'owulira essanyu, owulira emirembe, bakulaba ng'otembeeya ebintu ng'otunda. Naga gwe wandikoze ekyo, gwe tewanditembeeza. Naye komala okivaako oyinza okuba ng'oli kutta calling yo. Kiraba? So calling I'm putting it into categories. The career and the way of life. Now career tumenyeko some of those kind of careers tuzo kuogerako mzazi kwa mati kwa kuitibwa kwa tukalo sindi career tuogendeko ku busomesa ndoza no busawo tuizo lifalinga ko ku ndala nyingi ng'emirimu actually utoka career guba mulimu abantu ze basoma na do providing services most of the time nti ba engineer is a career abasirikale baffe is a career. Yes kuba bagenda ne basoma kusomi okubeera kati kyonna kyolabira mu category eyo nako kuyitibwa. Era osanga omuntu nga yateekwa kubeera musirikale oba mujasi n'omusanga nga yasoma busomesa akaana kalemerwa kuddamu ansa n'akakuba emiggo ng'alinga akuba bana byabufuzi. Edda twalina operation Wembule oba yali yakayanja operation Kayanja Wembule jijukira Wembule nalika kiraawo ebiseera ebyo ng'obubbi bususse nga babbanya amafuta abike ne batuteera Wembule bakuba abantu kibooko. Kakati okubyamu ekifaananyi nga owa Wembule ye musomesa nga yasomesa omwana wo olowooza bakomeza bakana nga bakamenya omukono niwebuuza kamenyese katya kumbe abadde amanya kuba mubbi naye nga yagenda mu kintu ekitali kuyitibwakwe bw'oba aliyotekwa kuba mujasi n'ogenda mu busawo automatically nga gyogenda otwitingamu abalwadde binyo. Naku zino tulina ba LDO ndoza babaddirira Wembule naye tugezaako balaga nti wali omuntu ali mu kintu kyakola nga kyakikoleramu kye kituufu kyakyo. Era oba walotekwa kubeera social worker n'ogenda mu bujasi tosobola malako nabo kuba byewalotekwa osoma byakolagana n'abantu biki ogenomeza ogamba nti koni yalumbye mulumbe musiko ogenda omutuukako n'omutunduzako emukikukwata n'omukyobukasoliga bali buddabuzi kuba wagenda mu kutali kuyitibwako amakugakyo omuntu nga tonnaba kusalawo mulimu gw'ogenda soma nga tonnaba salawo kunoonya mulimu gw'ogenda kola so fa nnyo ku feelings so
zigamba ki kikyowulira okukola kyandibanga kyowulira okukola kiringa ekitali kirungi nnyo naye ngaate kyowuliramu emirembe kuba kyetunoonya to satisfy our life, satisfy our heart. Kati buli wakola ekintu nga tekisatisfyinga your heart oyosanga omuntu ng'akola omulimu ng'afuna sente nyingi n'aguvaako lwa nsonga tali satisfied nagwo n'agenda n'omusanga akola omulimu gwa sente entono naye ng'awuli omutima gwe guli fine aba agenze mu kuyitibwa kwe. Okimanyi nga calling oba okuyitibwa kulinga okuwasa omukyala we bakukaka okuwasa omukyala gw'otayagala amaka gaba n'ebizibu bingi okitegeera naye omukyala gw'ogenze ne weerondera gwe kennyini n'omuwasa owulira essanyu owulira nga yeye bakanyanga kugamba yii n'oleesa oweerisa erimu nga yoyo yii n'oleeta owamalibuundiya lwaki gwe wamwerondera gwe wamwagala omuliramu emirembe olikole olina omuntu gw'owulira nga ye mutuufu era olina n'ensonga zo lwaki yeye gwe watwala. Now nze nina mukwano gwange yakuleeta examples. Mukwano gwange yayingira amagye naye we yali ayingira amagye yeebuuzako ku bantu abamu naye nga buli gwe yeebuuzako agamba no nedda nayagala ambuulireko naye nange nalina ansa emu nno era yamala nga ntoloseeko butolosi nadduka nayingira amagye era ali eyawulira emirembe ali mu magye era buli omukubira agamba tuli wano tukola naku zino otambulira ku lusegere lwa president olaba nga ali kwenjoyinga kyakola naye buli gwe yeebuuzaako ng'agenda mu magye namugamba nga no togenda naye nga kyawulira ogendamu okumanya nti okuyitibwako kwali awo yatoloka butolosi nayingira amagye ozijukiza nage akweko obujulizi muvaaka ya senior 6 nakama senior 6 2012 ninako ekintu kye banyingizaamu ne baŋŋamba genda oyige production naye nga nze n'okuyimba byagaana nate ngenda beera producer w'abayimbi nga nze nezikiziyita waanya simanye nti onayimbidemu F onayimbidemu ki naye lwakubanga nali nkirowoolezaamu esente nenjogerako ne musoma yange Kawoya naŋŋamba singa obadde Sam by then Sam yatukubira keyboard aga singa obadde Sam obadde oligenda mu kintu ekituufu naye gwawo oli ogenda tewali future yo wangamba bwatyo tewali future yange nensalawo neŋŋenda namalayo ebbanga wali amyezi ng'esatu nembiyiga nenteekamu sente nensasula at the end of the day saabikolako sibirinamu nekupyupa sikusembera nawo sibyagala lwaki nali ŋŋenze mu kintu ekitali kyange naye nga nkibazebaze nti kiza obamu sente actually nalina mukwano we bayita Collins yali ambaliza lendi yemu nga ngenda abeera producer waayo olwava ngenda ne ku radio sasa sowadde 10 nakola emyezi ng'oba 5 era okulaga nti nali mu kintu kikyamu nga mpulya kinkalubiza paka nagamba nti nekivaamu kati we nayingira ate mu byejagala mpulya I'm very fine. So life career gye tuliko career tuyinza ogirabanga source of income kyokka naye I want to let you know that career is not only source of income but it is a calling. Zinaku zino woba ogenda kukola law amateeka medicine ndowooza oba education basooka kuwa interview basooka kuwa interview okulaba nga kituufu kyogendamu ogenda kikola. Do you have love for it? Are you coming here to get money or you are coming to serve? There are some things that they are careers but they are service. Okugeza obusawo, that is a service. Is a service. Ogenda kusoma obusawo ogenda funa sente ozimbe ennyumba naye amazima gali nti obusawo tebukoma mu kufuna sente ogenda kutaasa bulamu bw'abantu olina lwana na bulamu bw'abantu ngeri gy'obulamu bw'abantu bw'ogenda ku preservinga buli mu ngalo zo kakati woba ogenze ku busawo ng'otunuulidde sente zokka obulamu bw'abantu bugenda kufa kubanga ojja kutuuka ku mulwadde ng'ataawe omuyiteko kese zituziwulire n'omusaayi ng'oti okwata mu musaayi osanga omuntu nga yagamba owaayi gwasoose okufoloza lwaki bateekawo mokyale ku gundi ku ddwaliro naye nga ali mu kintu kye baamukaka olaba waliwo abantu akugamba nti nze sobola kukola mirimu ginsibya. For example osanga omuntu ng'akola mu banka n'omwegomba agamba yakola mu banka naye nga yiwe atunuulira ate obulamu bwalimu ng'alaba kyalimu kikyamu kuba ayingirayo saawa emu n'avaayo saawa emu abeera fixed nnyo talina budde bwagenda akola mu banka tawumbula talina lunaku lwawumbula kakati ate n'osanga oli ng'akolayo awulirayo emirembe ng'akolaga nti
kyali mu kyekituufu ate nosanga eri sali mu business ng'akolaga nti tayisobola funa mulimu gugenda mufikisinga all that time era nakolaga nti nze wano mu business kimpa obudde wemanya gadde genda gindi ngenda ate nga alina ekyawulyamu emirembe naye n'oli naye ng'ate kiriki waba yakiyingiramu nga kwe kuyitibwakwe akiwuliramu emirembe era tulina abantu bangi nnyo nga bali mu mirimu bakola naye nga we bali tebawulirawo mirembe mukulu pacoto awo ekyo tubuuliza oba we tuba tunoonyeza nzuula ntya okuyitibwa kwange nzudde ntya okuyitibwa kwange kuba ebisa ebisinga tuluguddemu bugwe kakati waliwo ali tulabasazino ng'agamba natomera nga nalugwamu nga nagenda mugule etali yange kati ozazaamu there is this other part kyetuyise way of life oba lifestyle naye bantuuze twandibamenyeddemu ne tubawa example lifestyle tuyinza olifalinga ku lifestyle still twagambye spiritual calling aweebwa eno katonda yampita kugulawo kanisa still kubanga most of the time omusumba abanga social worker kolagana n'abantu so this lifestyle omuntu katonda yampita kubuulira njiri yampita kugula makanisa yampita kuyimba okwo konna kuli mu lifestyle talent ziri mu lifestyle oli musambi wa mupiira okiwuliramu emirembe oba kikukaka bukasi kuba waliwo abaana muganda wange nga kyekyo kyawuliramu emirembe nga newokolotera omugamba toddayo ku mupiira era omusanga yebbye n'agenda ekyo kyawulira muli si mujeemu bujeemu naye awulira nga ekyo wakikola ali mu kuyitibwakwe waliwo bacomedians bakatolubwamu era ekyo wakikola owulira nga yes wakati for example katolubwamu yabadde parliament kino ekisanja kiri kugwako naye ne waaba awa point ye omulabira mu comedy ekyo kyali it is a lifestyle and his calling niwo muwa kuwa speech mu maaso ga president ajja kuleetamu akake nina omwami ogo nalindabako bamwita Tata Sam bali bamukola ku interview naye ng'enjogera najayogera mulabira ddala Tata Sam ayombera obuugi ng'omulaba gwe bulamu bwabuwulira yasoma busomesa naye yabuvaamu dda takyabufiiringa bulungi ali wano awulira nga wakola wewo kakati that kind of life is also is a calling nga tona basalawo gamba nti bakomedian bafuna sente nyingi kambigendemu okiwulira waliwo ekyogera mundamu gwe ekyowulira nti kaŋŋende ogenda n'olaba comedy store n'olaba mariachi bamaulana ne barain n'obeegomba n'ogamba bagayi bakola sente naye ogenda kubigendamu ne bagamba tukuwadde dakika ezo sanyusa abantu bakuweta kikeji kisesa kikubula live mwenyini nojiga eyazosesa omenye nga aliwo omuntu gwe basobola okwaniza akatwalize comedian sandiso nayingirawo abantu ne bataseka yabyesiba mbwesi nabawo oli ajabuzinga talabala kwogera nga ne figa ye waliwo group yebujebaji batobaga bati no bali comedy just that is madata and chiko wabatunulira otuzibu oti they are just comedy kati kyebayingiramu kirabanga bakikolanga bakirina omwobulamu bakifiiringa let me tell you if you are working in your calling you don't struggle a lot bagayi abo babeerawo comedy ne bagamba nze nina bingi ebyokwogera naye katukomaawo era tebimugwako ali mu calling ye okitegeera naye buli wobeera mu calling etali you always struggle so ebintu ebirala byonna ng'ovudde ku careers biri eno ku social life way of life naye nazo tubagamba nti kuyitibwa twenga buyingize mu kintu kubanga gundi abayimbi nga bafuna sente kangene abantu bayimbye ne bigaana bangi tulina abayimbi bangi nga ne ku kyalo kwoli kuliko abayimbi naye tobamanyi akweyanyola kweyazaga zero ndi muyimira na album zange n'oluyimba towulirangako kati ate olina jjanga obulamu bwalimu bwebo waliwo n'omwana yayimba simanyi bankuza yayingirawo n'akayimba baka ekasooka nosooka omwana na shooting omulundi gumu naye ng'eri abaze bayimba naye nga ekintu kyagaana basajja bajja ba David Lutalo baavaayo n'amaloboozi nga naye sawa zino ku calling yaabwe yabatuusaawe Judith Wabire bali mukolako interview n'agamba nze situulaawo kuyiiya ennyimba zijja buzi ali mu kuyitibwakwe era katumwogereko ddala we yavudde mu kuyitibwakwe n'agezaako ewalala yafeirize yagezezaako ewalala nanya politics saa zino woonoonya nti yayogerako emundi emeka mu paliamenti ekisanja kiweddeko tekiriyo era ne mu kampeni zalinga kamenga agamba ngenda baleeta bugembe ngenda baleeta gundi tubakuba ekivulu nga maze owangula ng'akulaga nti
kyalimu alina kubeera saidi zeeri kwe kuyitibwa bwe eno gyali okulaga aligene ogezere nedda kati ne baya abasajja kati nga bali mu politics n'ebyobufuzi tulaga bagamba obukulembeze kuyitibwa tebakigwako kubanga izo gabe mu bafuna sente yinange kanumbe muganda wange osobola ogenda n'obeera useless abantu basobola okwesigisa obulungi babukuwa n'ogenda n'otagasa kubanga kyewayingiddemu si kuyitibwako tosobola kulobinga tosobola kulisoninga tosobola kukiikirya abalala olinga owekiikirya wekka tofaayo ku lwabulamu bwabala bwofaayo kuwo kati omanya nti wayingiddemu kunoonya sente naye tewayingidde mu kitwako at the end of the day tolina kyogenda kuganyulwa era n'oba okikola tokifuniramu mirembe mukulu pakyo tusigaze dakiika 10 zokka mu dakiika zisigadde twagala okumanya omuntu azuula atya okuyitibwa kwe twogerako pointi ntono nnyo nooza omuntu azudde atya katwala okutwogera naye ng'akyali muvubuka tannabasalawo oba ngende mu ngende mu kino waliwo neyasalawo nga gyali naye ng'alina advantage y'okukyusaamu kuba buno si bufumo nti lifetime nti yakola endagaano ne basiba n'empeta ng'akyalinawo chance omuntu yandizudde atya okuyitibwa oba omuntu azuula atya okuyitibwa neyanziza mukulu Elisha njagala points tujja kufuna kiseera ndowooza tukwatengako ku buli part gye twogeddeko eya calling buli category naye twagala kubalaga oyinza otya okuzuula okuyitibwako. Yes. Number 1 njagala kwogera ku kintu nga tekirabika kiba intano kiki gwe kyowulira munda muli nga kikusika feelings ku bintu byonna byotadde ku table feelings zo zikugamba kwata kubo ki oba genda wa what pulls your attention buli wokikola kyenjagala osinga nnyo okuteeka kesira kwegamba engeri emu ku Yesu ozuulamu okuyitibwa kwange ekyo ekyogera munda muze kikola kinene kyogera munda mu ggwe kyogera kinene nnyo buli wenda bwe mwana nga yeekonye mpulira omuyamba mangu mpulira omuyamba oyinza okuba oli Asha mu chat kwegamba okuyitibwa yes okuyitibwa kuva munda muli wobanga otolaba bwana awo nga buli bubi kibi kino obuyamba omanya nti goli ogera kuba Asha calling yo otanse kizulu kintu kya munda twasuse kinyonyola nti sikwe kuyitibwa kuno omuntu kwa kugamba jagu ngenda okole kino kiri munda muli you first feel it. Yes. Kyogenda okola ngenda mu politics do I feel it tebali kungamba lumba okisobola naye nze kenyini agenda mu nkiwulira okiraba byengenda mu nabisobola era ogenda mu nga tokiwulira amazima gali ntolina kyogenda kungula era ngo kigenda mu bala ne wogendera nsobola okudifyinga ngendere ku opposition kuba lino kibala bwogera bukulembeze baya nti wemba ngenda mukulembeze bwa leero campaign wese kifanagana campaign zino zibamu defiance nasobola okukola Besigye byabadde akola oba nedda okitegeera naye ng'ekyo kyogera munda mu ggwe kiri munda mu ggwe buli wolaba omukulembeze owulira otya munda muli wolaba omulwadde owulira otya munda muli passion ye eriwa wolaba omujaasi owulira otya munda muli owulira muli wolaba omusawo owulira otya munda muli kiki kyowulira wolaba abuulira enjiri owulira otya muli wolaba pastor era banji kuffe tutula wano ne tulaba pastor Kayanja ng'abuulira tulaba pastor Bugembe ng'abuulira n'ogamba bannange nange lumu njagala mbeereko nga Bugembe ng'ekyo kyowulira ng'owulira kyogera munda mu ggwe tandika kwezuula otandika okugamba God is driving me to which direction kubanga kintu kya Bwakatonda okuyitibwa kintu kya Bwakatonda ate kiva munda. Yes. Kiraba. So what do you feel inside you drives you to your calling? Then kyenyinza okwogerako ekirala how can you know your calling? I want to say that seek out people who can actually people you actually like. Abantu bewegomba abantu boyegomba botunulira n'owulira ng'omwegomba ali mu kategori y'ekyo kyowulira munda muli actually omuntu gwe wegomba most cases ekyo kyenyini ye line gy'oyagala okutambulira kituufu kubanga sisobola kubeera alo neŋŋamba negomba pastor Kayanja nga siri ate nga njagala kuba mujaasi nze siza kubeera negomba mujaasi nembala mu uniform ne bakuba saluti batya sikiwulira nakola ngamba ati kale singa nange kubako saluti bwezi sikiwulira tubeerangako nakirowoozo ekyo mu mind yo tolina najje no gwe weegomba
kati engeri emu ku y'okuzuula okuyitibwako tandika onnoonya ku bantu abakwatagana n'ekyo ekiri mu bulamu gwe in other words oshyaringeko nabo kikyowulira. Ze mukwano gwange oyo yayingira mugye kyeyaŋŋamba luvannyuma naŋŋamba ze nanyumirwanga nnyo firimu z'ekikomando. Kati teweewuunya lwakyayingira amagye biki bye yali asinga okwagala okiraba. Yes. Now the people you like, the people you actually admire, they can also guide you or lead you to your calling. And abantu beweegomba abo bandiba kyekituufu kyenyini okwekuyitibwa kuba osanga omuntu nga yeegomba nnyo omuyimbi katugeze bulwaga ati ngalaba omuyimbi agamba waawo nze nange nakuteekawo ku stage omanya ekyo ekyogera munda omwo kiri ku driving ekyo kyoteekwa okulwanirira okubeera ekyo nga nawe okifiiringa nti nange singa ndi ku stage olabye muyimbi ayimbye. Tulina abayimbi naku zino abatukolera ennaku zino bangi naye wali ayimba era buli story y'omuyimbi nali mpulira Jose Chameleone ku birthday ye yakyatula n'agamba ye yali yeegomba Bebe Cool era ng'agamba nange njagala nyimbeko ne gayuuyo. Sawa zino tosobola kulowooza nti Jose Chameleone yali yeegomba Bebe Cool oba Bebe Cool yeegomba Jose Chameleone. You're rising to that level. You're rising almost higher than that. Almost n'okumusuka. Okiraba waki naye yasooka n'atula njagala oyo gayinyimbeko ng'oyo njagala nyimbeko naye. Kati point yaffe y'okubigamba genda osisinkaneko oba osobola oba faayo nnyo ku bantu kibe weegomba. Bantu beweegomba oba olina access ku bo oyogereko nabo osobola musisinkana amba Pakyoto munnange nze njogera yensanyusa naye okikola otya ombuulirayo okola otya obuulira enjiri nempuliranga bannange emmemme yange esanyuse okikola otya mu bulungi si mu bubi. Tulyoke tusikize dakika 2 zokka tukoneko ku ngeri endamu tujasoozulamu okuyitibwako. Dane kirala nja kwogera ku kino ekintu abasinga kye tutera okola. Do not follow someone else's dreams. Abantu abasinga twagadde nnyo ate kukopa bukopi. Oyagala otambulire mu kwolesebwa kw'omuntu. Osanga n'omuntu waliwo n'omusomo mugwe tulobulyanga abuulira enjiri naye yafuba akopa eddoboozi lyoli eyalinga ku programu eyo. Kati olyanga n'eddoboozi alisaakazaamu nnyo just no ekyo tekikuyamba ate kufula. Kati ate wetudda mu kanisa tulina abantu okubuulira kuno kulimu engeri. Waliwo abasumba waliwo ababulizi b'enjiri waliwo abatume waliwo abasomesa b'ekigambo. Kati gwe Katonda ayinza okuba nga yakuyita okubeera musomesa wa kigambo ate n'oyagala obatukenga evangelist ku street ekitasoboka kakati ate n'oyagala omukope omufaanane ogenda okulaba ng'oli kwetta ate era tokiwulyamu mirembe buli w'okikola olaba ng'okikaka olaba tekikunyumira ojja kumala ogivinze up nga you have not pursued your mukulu Pakyoto tweyanzege obudde butudduseeko basebo ne banyabo gwali abadde watchinga program eno nkusaba ekintu kimu subscribe to our YouTube channel Guta Elisha, like our Facebook page Guta Elisha, share this show with others. Osobola ogenda n'olaba broadcast zaffe ezasooka #speak out wekazote kam speak out oba kazogenda Guta Elisha lola #speak out eyo program twagikolako twalina topic zenjawulo nyingi ku Sunday ja oba next show twagala okukwata category emu kwemu ne tugenda tali category ya social life oba way of life. Way of life njaga tufocusing ennyo ku bayimbi awo obayaba vokena kuzamaganya okuyimba mubigena bugezi amukakambeera mugena bugezi kola linnya naye nga tewayitibwa mucho twaga tunulira okuyimba kuyitibwa kuli kutya omuntu azimba atyo okuyimba oli lwaki omuntu ayimba nebigaana n'alikolinga n'ennyimba nangana mu production ya bay nebifa kifa kuki abayimbi bafa abo gospel n'afulumya album nga 3 naye nga talinako wadde kayimba n'akamu akahitinga. Next show don't miss out. You check Guta Elisha ojagisangayo tweyanzege mbadde Guta Elisha ne mukulu Pakyoto Ronald at Speak Out Live Guta Elisha Facebook page.